bagenda kujja kutwala mu ddwaliro. Jjajja. Bagenda kutwala mu ddwaliro. Kuleetera ki jjajja? Jjajja. Ngenda kukola ki? Jjajja asuukuka. Jjajja muleka awumule mirembe. Ogenda kubanga otandika okubeera wano. Olabyewo otya? Naye walungi. Maka malungi. Naye n'ekirala saagala oddemu okukaabakaaba. Ebyobadde okaabakaaba ng'ogenda okaaba. Jjajja muleka awumule mirembe. Otegedde? Kati njagala obeere wano nga muzannya ng'oli free otunulako eri ku kasozi. Kasozi kuli eri okalaba otya kali eri. Ako otunuleko eri yonna. Kugamba obeere mu mbeera efaana bwetyo kati buli obulamu bwabaddemu nabuno obulamu bulala. Kisegedde ma? Mwana mulungi. Njagala obeere n'empisa wano wanze waka. Kyagala kutambula kuno. So atambula daddy. Njabeeranga ne Sharon wano. Sharon mwafuze bamukwana? Sharon twayagala. Wamukute n'erinnya? Ate ekyo kinsanyudde kirungi. Ekirala jjajjaawe yali mukazi wa mpisa nnyo. Kati empisa egyo yakuteeka mu njagala okule nakyo nga ky'olina. Otegeera? Kati kyenjagala osigale n'empisa ezo nga zigenda mu maaso. Kali kankuleko ogira olabaalabako wano olambula eri bw'otunulatunulako eri. Okay, Dad. Kangende ndabe mamiwo. Owulidde? Obuze ebbanga eryo lyonna. Si kubula maama, gibadde misomo, gibadde gindeega, ate n'akajjira nfune kalimu, nkyakakwasaganya ndabike nga ntereeramu. Manyi Uganda yaffe. Kivula n'esimisa maaka. Esimisa maaka yagenda kale singa. Maaka gyali. Bakamuwulizaako n'akabanga ako. Nga mulungi tabadde bubi. Baliyo ne sengaawe bakikwasaganya. Amiina. Naye webale kubaayo. Amiina. Webale kubaayo. Webale tulowoozaako jjo tulabye. Owaayi. Ne muzeeyi.
weebala ate kino kye wakola kubanga nze bwe natuuka ne baŋŋamba nti ate abo bali mu kibuga ne bampendaki Buledi yalinnya Agati balinnya dda Buledi kwe kujja ne misinga Maaka jja ne misinze Maaka ne nkamala bana ate kati gwe wootuukidde awo kati ye musajja mukulu ati kye ŋŋamba ate jjukira ye yali ansingamuko ne ku maanyi nga wakiwagowago kati omwana wange musajja naye ate ono Maaka bwe yagenda n'atukyawo bambi tekwali kubakyawa si kubakyawa jjukira bantwala eyo Kabuyanda gye nsomedde ate eyo mu Mbarara omwana we John omulaba tebatengananga nnyo ne Maaka baakula bonna ku luzi fenna mami kikompisiza wano saagadde baana bano bakole ekino naye kwebaza ebbanga lyondabiridde myaka 32 mbwa 3 kale kyalinga kirooto naye byaddala nsonyiwa mu byonna oba oli awo oyinza okuba ayinawe okuyisiza abatabadde walungi biki naye nsooka kwetonda wa omwana ono gwe naleese Kamasa tewali buzibu kasita mwana we mumanyi ate abawange nze muzaala sinanga abamu tebakitegeera ekyo nze sibiina ebyo naawe baana baffe abeeranga omwana eyazza omusango tamulawo biki naye ti kulabira gyo ndabira kati we siiyagala emmase nayagala ani salo ninga omwavu ekyayagala bannange kati ekirala kyenjagala njagala kale jesitebusante butini emitwalo 3 tugendeko kusoopuye jjukira tuweza abo aboogulira kati engoye okimanyi ndio badde ogulira abo katuweza bamenya tugenda tuwayasa tutegeeza buli omu ku 10 naye nno nze sikyalina nagoye lwa mitwalo 10 ngeri gyendi munene olugoye lwange olutandikirwako kati luli mwana mwejo kati nno ogenda kweyongeramu okunoonya ssente tewali buzibu ekyo tewali buzibu nawe mwe baana simayina kumanya naye baana bange munsanyusa buli bwe mbalaba nga muli wamu otegeera munjagala Sharon onjagala maze gwe otanjagala manze asinga naye wanyumira enviiri zino okuva jjajja nga ze bansiba dreads sikyusa ndaba buli lwansaba sente ndaba zaasiba buli lwansaba sente ndaba nze mmanyi zoyagala kale tewali mutawaana kasaiba nga echoisiyo naye ate zikunyumira baida we zikunyumira nange zinyumira era ngenda n'empita eyo neŋŋamba ne bw'otambula okutambuzibwa ete nga nkutumye omutima gubeera guti neŋŋamba ekyana kyange ngenda okulaba nga kikomyewo nga kize naye ate nedda linda naye mmanyi auto enyuma wiikendi Bueno, munyumide. Bueno no uyo. Out. Bueno vamos. Out, bade mali mukwana kwa. Darling, jangu by the way tofunanga ko mukisa kulaba daddy wange. Nangenda nesi. Kulaba? Oli bakuyitani. Doreen. What is that? Ngazo jangu wano. Mwana one daddy wange. Nze kambalete shoku. Uchaita kyakunya ugenda kuleta ki?
na kamera ka juice daddy ko singo kale kale genda mwibaye hola fanya mukusale kusanga ototera bbeerawo ategese muri kwa ano gwange wembadde ntera okuyitawo ku geti awo ne musanga ne mubuuzaako nange bakuzaala bazaala wetubeerawo kirungi omanyi ensi eno ogiraba kiba kirina okolagana nebanno n'okweyisa obulungi ate emyaka gyammwe gye mulimu mizibu nnyo mulina okwegendereza ensi eno otegeera ensi mulina ogyegendereza ensi nzibu eyinza okukuba kibooko nze okutuuka wano okundaba wano tewandindabye nga byempisemu bingi baana amaanti mukyali bato mukyali bato naye ensi ekubira ddala era bweba tobifuddeeko naye kisingako okubeera kakati ono omwana omulala kati omu yafuuka kitundu kufa otegeera kirungi kati saagala omanyi abawala oluusi mukwatagana ebigurupu mutandika okuyiga emize emirala biki tugende wano tumiitinge tukole bwe tuti tukuule ebyo si birungi era twabeesalako ab'empisa embi ne tusigala babiri kuba kati ffe twenyumiza masa amanyi okunyumizaako ebizibu bye nange ne munyumizaako ebyange tetulina kibi kyonna kye tukola olinayo ebizibu olinayo ebizibu kyonna kyabasanze mu kkubo si bizibu nti alina bizibu kyonna kyabasanze anti ontiisiza mbu anyumizaako ebizibu bye nange nemunyumizaako kati mwe mulina bizibu ki ng'emmere teyebadde eyo maama naye olaba tata mase naye bange emmere weeri naye era teri muntu atabeera na kizibu sharoni genda omulabe una mwana agenda talina kyagize azina ndi mukufu genda omulabe okidoti genda omulabe kakati mbase alina bizibu ki wampulidde ogamba nti akunyumiza ku bye naawe n'omunyumizaawo sokobuuza ekizibu ki kiba ebizibu tewali nnyo just nti mu kiraasi awo kyokka naye nga tewali kizibu ky'amaanyi ontiisiza mbadde mmanyi waliwo oba ki oba waka oba wa biki oba ki omanya abawala ebiseera ebisinga teboogera bizibu Mwana wange ngokuze banange omanyiti wagenda lwa mwana muto wa myaka 10 nnyo kati oli musajja mukulu mami ndi musajja mukulu osotya banange ddali agendera ku lwangi mama ntuse ku ssaawa ndooza nga 3 niŋamba ntuuka mbasanga ddi banange nga nsanyuse banange sengawo ngakuziza ngakulabiridde banaye mumwebaze banaye mwebale banange gwe mami nganyirira olaba omwana ngakufananira ddala omwana yagende wa myaka 10 banange webalikuliza omulabye muganda wo mami tugende mu nju amanange tukwata nakwata maka soko onguliye zisaagala bitegerere abanno John mafuta omanyi bino ebyabazungu sisitegeera dadi kwata sebino sibisobola maka banange senina essanyu kale mwana nga akuze soko emirye ndabe omulaba yegwe kawulizilaba
Imaani nno mweri. Mama, era oyinza okuba nga toyina imaani. Toyina okuba nga oli musiraamu. Nkulaba. Bannange Maaka. Nze ndi musanyufu. John, nagonna kugamba atya. Sagamba kino Maaka ajja. Omulabye bw'atuuse. Tegeka kutomunjogerako mama. Bulina kutwogerako. Mama olusuku ekukugange weere. Welinda, wuli atuuse. Lwale atuuse. Yingira bannange. Maaka. Sooka ombuulire senga ali atya ye. Kale senga mami mulungi. Senga mulungi. Senga yanyirira mami yamyuka. Okakasa. Mama. Bannange naye olaba nawe kennyini wamyuka mu si bwoti bwe wali. Kyagala njeruse. Kati oyeruse si bwoti bwe wali. Anti bw'obeera n'abeero naawe oyeruka. Naawe oyeruka. Bannaye weebale kuba nampisa mwana wange. Ate mami waŋŋamba nga ŋŋenda. Era singa tebadde nampisa eyo nkakasa tewandibaddeyo. Ate kasooba n'empisa nga buli kimu kiba kiwedde. Kyo kiba kiwedde mami. Naye Maako nkoze bubi. Ate lwaki dadi? Kubanga mbadde nkusuubira okujja ne muka mwana magulu meeru. Nze dadi. Nga tulina abaddugavu. Nga ate batuvuma obuddugavu. Ogamba omuzungu. Omuzungu sobola nze njagala mwana wa wano. Wama mwana ngo oli mutuufu. Dadi bye byagamba ebyo abazungu biveeko. Nina kuwasa muddugavu. Ate mami omumanyi. Oba mami wabakine nnono. Mami omumanyi omuwala twalinayo eri mu kyalo. Aliwa. Twakula naye mu kyalo bamuyita Mathe. Era kyekinkomezaawo. Nolekayo obuzungu. Nze sisobola muleka. Tolina mulamwa John. Omumanyi kawala bakayita mu maaso twakulanga nako mu kyalo. Kakana. Nze gwenjagala. Kategedde. Nze gwenjagala. Ye dadi. Era nze kenjagala. Maaka. Tujja kunoonya omukazi ategerekeka wano mu maaso. Dadi nze gwenjagala ne bana bamulema. Nja muwasa. Ne bana musanga mulema. Muwasa. Kazukulu kana rumansi. Ko. John toweravira. Kyenkubuuza. Obadde okawulizaako gye kali. Mama simbadde zikawuliza. Naye nga nagenda nako n'omutima n'ekifaananyi nagenda nakyo. Ntuusa bulungi naye maama
awakasirabawo omuntu n'omu tuddeko wano mbalinda bakomewo naye nga ntuuse bulungi kale Mama mzee. Kodi. No. Pata nzijukira nakunzijukira. Nange ngonyirira. Ani ono? Mama sala nawe tokyammanyi nze sala. Tufudde. Mama wange yoli omukyala Nalumansi wali. Ani? Mukyala Nalumansi. Bannange batugamba Sala wafa omulambo gombu ne bagunoonya ne gubula era ffe tubadde tumanyi bakuziika dda. Sifanga nze gyendi. Okyaliyo? Gyendi. Bannange sifanga wendi naye ebiwanvu ebyantuukako biwanvu naye nzize mpita ayita abeeno ntuddewo ebbanga liweze sirina gwendaba baalazeewa. Ng'oyitawo? Wali ewa maama. Ewaka ne wa mukadde? Tonzijukiza nakunzijukiza. Mukadde butyanga afa ebbanga nga. Ekiki? Mukadde yafa guma. Mama wange yafa ddala kituufu. Mukadde yafa naye guma mukadde yafa nga batumanyi naye wafa. Mama yolimba nkakasa. Mama ndabye ne mama wange. Mama nyamuze. Mama wange. Walirudda wano otamanya mwana gwe ffe naffe tubadde tumanyi naye wafa. Waawe mama wange. Waawe. Nange era twali wali nga tukuma olumbe nga naawe tumanyi wafa. Omwana ono mumaaso omwana wange gwe namuleka naye. Ali omuzukulu gwerebeera naye. Munnange twali tuli awo mu lumbe nga twakamala okuziika bwe tuti kitaawe n'amutwala mu kibuga. Gyali. Ntandikiddewo okulaba omwana wange. Tetumanyi gyali kitaawe yamutwala. Muganda wange sewo kulikirya ddala. Taata nvuddeyo. Gwe agamba wanga tegaba mu. Olaba n'okikuba emyaka 2 3 4 n'okumawo wano. Kankugambe tubeera ku bugubi eri kabulaza. Ni wali watya? Naye omanyi omuganda agamba kulanga omwavu olyenga birodi. Wakinoga. Kati ejja omweriri. Jakitegeera. Ate ebikazi. Gana okwata ku mwana w'omuzungu ate bagenze kokosalako. Kanaawe ng'abaana baveenu ne bajja n'abazungu. Nze ndi munnayuganda njagala bwe Uganda. Tobitegeera. Muganda wa mwana. Era embeera zo. Mesokombuli. Uganda egamba etya? Mwana Uganda kitukubye. Tutuno tuli mu kujiriba. Omayeche. Olaba bwe nfaanana. Tugenda kati kukikuba. Tunakikuba. Tugenda kisapa. Alhamdulillah. Ne kankubuuze. Akantu kino. Omuntu oyo agenda twatta omukago. Ate nga mikwano gyange ye gwe nnyina okusooka okubuuza. Tabanga muwala. Nsumulula osona. Nsumulula osona. Ogenzo oli ku kinyusi. Muganda wange. Oba n'omukwano n'ogwa ddala. N'ogenda mu bizungu eyo. Naye gwe kimanyi. N'ovaayo mb'okyayagala omuwala owawa ne Uganda ewa. Omwana simanyi kye yankola. Simanyi kye yankola. Bannayuganda nga baloga. Tabanga baakulunga. Nkubuli erinnya lya kaana ako. Mwali bato. Wali bato naye nga tutegeera. Zidadi agenda okuŋŋamba tugende tulinye ennyonyi. Sooka ombulira akaana ako. Kaana ako. Nandibanga nkamanyi. Ate muno mw'otagalira. Sibanga nayitayo. Akaana ako kaali kawala katonotono keeru akabalagavu
kali ka ku kyalo ki nandibanga nkamanyi okamanyi wali waffe nakulamudde mugomba uyu omwana twatta omukago okamanyi mwana wani kanalumansi mukadde nalumansi ojukide nkina nekifaananyi nze nagenda nakyo tonduyisa okiraba okalaba nveko oyo ngende kwani kano sikeeka mase oyo yennyini oyo kano nkamanyi na akaana kano twagenda nze nagenda okuddayo nga baakatwala Kampala ne jjajja waako yafa mukadde nalumansi yafa bambi yafa poozi kati okukafuna tuyina kudda ku kyalo netubuuza gye baasengukira oba gye kali kuba kati ab'oku kyalo abaliraano kati bamanyi gye kali n'omulimu gwe kakola eryo ekkubo lyerina okukwata anti ndikyaliwo eryo ekkubo lyetulina okukwata muganda wange okalaba muyina laavu okalabye twatta omukago dayira amazima twatta omukago kano naye tujja kanoonya nsaba allah kabenga tujja kumunoonya muganda wange ye bulamu bwange era mu nsawo mwe nasoose okuteekamu asasasa mu kifaananyi okikumya emyaka gyonna tokiraba kazooba Sebo, namwe njebale sebo. Twate twagala tulagirire oli muzzukulu wa Nalumansi omuwala omutono omuto gwe bayitanga Maso babaddawa kuba tutuuseewo nga tebaliiwo Muzzukulu we bayitanga Maso mutegedde kati twali tukyali mu masanja ng'omukadde oyo yakafa kitawe w'oyo omuwala najja n'amunona n'amutwala ani yamutwala kitawe yamunona n'amutwala mu kibuga mama Kampala omanyi jakatwala simanyiyo nze mpulira buwulizi kibuga naye simanyiyo naye nga yoyo gwe mugamba kubanga yali mutonotono nga mweruyeru waliwo omwami gwe nnoonya bamuyita Eric kyeyune omumanyi Eric nga mbadde mupya kuno oli mupya
mukama mulungi. Olaba Eric nziramu ne mmulabako mu bulamu bwange. Bannange badde simanyi nti ndiddamu ne mmulabako. Ekyo kyo kiwedde. Naye ngenda kukola ntya okulaba ku mwana wange. Nampulira njagala kulaba ku mwana wange. Ye mukama gyali. Kendabye Eric n'omwana wange nina okumulaba. Nina okukola ekisoboka bakiri amaka go njagayingiramu nga bwe kisoboka. I'm Ashraf. So what are you doing here? We are looking for someone. Do you know Just her? because if you have ever seen her, or I never seen them. we are looking for this girl only. Do you know? No, I never seen her. So, but we shall get her. Don't worry, my friend. Don't worry too much. Too much love. Kano kamanyi manya kakademu ako bali bani story ya sada bajja bakuzongera ko gato Oh my God! Mercy, nga wakula. Omanyi. Oli otya? Bannange. Mwani. Kafaayo ojjako mmanyi. Mercy, niyo kyenjagala okugamba. Ensi eno nzibu mukwano. Njagala weekuume eri abo abavubuka kimpadde okitegeera. Ate obeere n'empisa. Oyina empisa ennungi mu bantu b'okukyalo kababeere b'obeera nabo bonna. Omuntu ne waakuyisa obubi gumukwate bulungi mwagale okitegeedde. Naye gwani? Tufaayo ojja kuntegeera. Omuntu omanyi erinnya. Ojja kuntegeera Mase. Kangende wakati banyombeesa. Kale mukwano bye. Abula bannange. Sharon. Yes. Mwekwa bifaananyi. Nange Obuserefi. bajja ku TikTok. Kanyumye. Wow. Amaaso nga kalala. Abula bannange. Shaka kantu kanga tokambadde. Nga kano kenakuwadde mami kenyaleese. Abatu wakasiimu. Sanyusa okulaba dog. Nasanze okulaba mukwano. Kyangu naawe simbira wano kikwe ku kifaananyi. Wow. Wow, tunyumye. Bannange. Yasoma mukwano gwe. Yena musinkana eri amaze kulabintu. Bannange nga tusanyusa okulaba. Kale nange okasanga. Ndi amunyabuuza kasi. Oba bayingire mu nju. Kye baagala. Batulana. Tubawe mu ntayi.
Yambale kiki. Kale ne kujja alina mukasa Nawa. Bade sikisuubira nti osobola okujja n'ondabawo. nange okusanga badde sisuubira mwana gwe weekuumira eno Mbeera wano. naye bambi olina muganda wo alina empisa Balina empisa naye mwana gwe wano bancunya bankozesa nga kalogoyi. naitwala eri n'obeera ng'olabikawo otyo Era osobola kitegeera. nga lwaki Lwammwe wali watya? ffe waffe wali emirembe kyoyagala kyokola Esiimu. Mwana nange najja wano waddajja nti kati oyo omuwala muganda wange naye tetugatta mu. serious Naye mami we mwana mpisa bubi. Ampisa nzate bannaye nze n'olunaku lwe nasooka omulabako nalabirawo ng'alina empisa embi akukuba tubiveeko gwe nno tebatuwulira ne bansuza enjala. osula enjala naye ng'okyogeddeko naawe Oba ekikazi kibi kirina omutima omubi ate va ku muntu akucunya nga tayagala abantu balala bakiraba. Daddy amanyi nti ndiwo bulungi ate sisobola mugamba kyangamba w'omugambira nkutta bussi. naye nno n'abasajja nno nabo ne walaba nga bamucunya baba bamunyika mu kigo Daddy anjagala mwana. akwagala Yansuubiza n'okundetera essimu. serious naye kati ekyo ekikazi kinakukkiriza obbeera nayo Kiyinza osobola kubanga daddy yaba agindeetedde. era wanaaba nga avuddewo kijja kuba kikucunya nga kigikugjako Mwana si kino gikasuka simanyi engeri mukasasi gye ngenda kiwonamu naye ngenda kwogerako ne daddy. ne gwe mwana gwe anaayo abantu tulaba amayumba oyinza ga annange mwesanyu eriri muneeno naye woba ogambye ekyo nga kiba Mwati kati mwesiimye kati ogambye wamu walungi aye nekyala wangambye like waliyo emirembe. Kisinza na bitima by'abantu. nimba naye ng'omukazi oyo naye wanize olunaku lwe nasooka omulaba nalabirawo nga ndaba kirina empisa embi bannange Tumuleke. naye omanyi mase ndowooza akulabyeko kangende Mwana gwe webale nnyo. n'obudde bwankute nobadde ngende eri mutama Kaidole. nengamba kantuteeko wano wekyali wange Mwana gwosinga. Jebale konya. Kale se nawe gyebalesa. Adde nsaba kubuuzaako. Mbuuza tofaayo. Tunoonya ew'omwami Kyeyune Eric. Omwami omweruyeru bw'ati wamba bweziti. Okay. Kati kye mugenda okukola kirira awo otuuke ku luguudo olwo lw'olengera. Luli wansi wa. Olwo lutuukeko odde bw'oti. Ogenda tambulako katini osange ekikubo kyambuka then enju gy'oba oteebeddemu bw'oti. Nyumba eri kasozi bw'eti nnungi nga naakaweta bwenti otyo nga waakaweta omukono guno ogwange. Enju gy'onooba oteebeddemu bw'oti ogenda kuba ogirengera kasozi akamalungi kulinga okuli kala ya papo awo wenyini toyanza Sure. It is here.
But we had gone far, Papa. We had gone far. It is this one. I not see. It is this one. The way he told me, the way the woman told us. He's off looking. Musibe mutya basebe. Kakati wano omwami kyeyune Eric. Mbere mugamba ki? Tulina mukwano gwaffe tubale tunoonya omuyita Masi. Ani? Masi. Omugamba ki? Nga mukwano gwaffe twasomako naye mu kyalo ate libadde ebbanga ddene nga nagenda bweru so bwe nkomyewo ye muntu gwe mbadde nnoonya ne batulagirira nti nemuva eriyo nalina mu kyalo nemugenda nga noonya Masi. batulagiridde nti basengukira eno kale. Kale naye taliwo obudde nina bamutumye naye ng'abeera wano waali naye mujja kudda mu mulabe olunaku olulala. Lunaku ki bagenda okubeerawo nga tali bize? Abeerawo mujja kudda. Kale maama. Kale mutuuke bulungi. kale Surprise. Surprise kinawe soko jingambe. Okimanyi lero birthday banange. Mama afumbye enkoko. Omukyere, amatooke, ebiwumba byonna biri wali. Banange. Keke nene. Banange nze leero mponya ebidodo bya jjajja. Nze leero ngenda kulya wammwe. Banange maka nga nsanyuse nnyo. Kati olajja. Njasooka kwebuuza ku jjajja. Lukuwati. Kudanga kwamba lugoye lw'omwana wange kisiranyizwe. Baba wakugulira engoye oba gye yafa emagombe. Ni omasigo yampadde olugoye. Nga lukuwati. Nga lukuwati. Oni muganda wange mmanyi. Akozese ebibye okozese ebibyo. Mama lwaki? Mama soje. Muganda wange muka.
Sorry. It's okay. Sorry, it's okay. Sorry, I'm sorry. Shalo sirika mukwano. Ne mama wa mukola ki? Ndisimanyi kyenna. Sorry. Mami tanjagala. Sirika. It's okay. Kwogera mu ne daddy. It's okay, Sharon. Basi. Wantu daddy. Kiki ngoka? Mbadde nva kusala butungulu. Butungulu? Butungulu wemuka? Just obutungulu. Omanyi bw'obusala butungulu. Obutungulu obusala obuteeka eno naye obutungulu obuli obuteeka wano osala ekizibu kye mulina mugenda ne musala bwe muti ne musalira wano buli bw'osalira wano bw'oti ate naddala akatungulu akaganda kaba kalina kugenda mu maaso naye mase olina ekyenyi kanda mukabya obutungulu ne mukabya bwe butyo akaana kano tugende gwe munju bamiwo gyali gyali mu naye oyinza okukola emirimu Masitu kiki? Abwana wantu wansiiwa. Simanyi. Njayisako akazigo. Namasiro ki buli kaseera obeera weekubagiza otuula weka siri mukwano gwo. Sharon oli mukwano gwange naye kyamazima mama wampisa bubi. Naye kiki? Buli kadde tasobola kwogerako nga tampadde luyago ge mazima. Ansika enviiri ankuba ebikonde. Naye kiki? Naye mama wamukola ki? Simanyi. Mama otanjagala bwagazi. Kati gwe takugamba nsonga kukuba bukubi. Kati nga we wabaddewo. Nakoze eki? Oba ina byakugamba by'otakola. Nindeka tazijjamu byange. Obadde nkunoonya nga mmanyi oba wagenze na mu salooni. Lwaki tokyusa ku mbungi? Nzikyusiza ki? Nze newe nali omuto nali nsiba dreads. Sobola kyusa na paka. Naawe lwaki? Bye mmanyi nze. Bakukyuseeko bakusibeyo obulala. Obulabika obulungi nja kugamba mami. Maama wo tomugamba. Osiko ngoyagala kunzijja mu byange n'ennyoko mmwe baamu. Nakyo kiŋŋaanye. Nzijja mu byange Sharon. Kasi ndi muganda wo kati olina byonkweka. Owampadde akagoye baakoze bati. Mami era namunyonyodde yakitegedde. Nze nyina okwambala nawe. Naye nga nkubiddwa. Nze nadde sikimanyi nti bulijjo akutulugunya. Sharon ndeka. Naye masomanyi kye tugenda okukola. Nze kristo kanjogere ne mami bw'anaagaana njogere ne dadi. Babituulemu lwaki akukuba? Dadi teyamunyonyola nti oli mwana wa waka. Mune mama wakimanyi. Kati lwaki? Naye ebaluka ate tondiwa njagala ogizanye nga bwenjagala. Olaba kino oba kisimanya ekisoko kino ekisodde kya tunula eno waliwo omusajja oli eyaza kinoonya mu maka nga bazibwere mugagga nakoba yaliko boyfriend wakyo mu kyalo nayatulika gibugwa mu maka takyajjukira kino oba kisoko bakita kati kyata kimujjukira. Tombu saagala kumanya njagala gulweddiza oyo omusajja kati gali amanya geyazaabuuza jjukira takyamujjukire njagala wefule kino ate banagenda kisibira mu kisenge talina kiraba talina laba gwe ati njagala wefule nti omumanyi kuva dda ekitegeera wayeka takyamujjukira yamumanya yali amumanyi ngaakyali muto kitegeere onfunye yazaanoonya oyo ebyakaveebweru saagala dadi amanye eddiiru eno saagala dadi agimanye kubanga omusajja we dabuuza kiri ekisokomi maama wo omumanyi ontegera bulungi kati nsuubiza kimu maaka omuwa omukwano gwonna
omulageraavu akwanjule kati ekyo kinnamugibe ekyo ekyagibira wano era kitadde mukyala mama talina nakyakola wano kati nkigobe talina nakyasobola yes guyogera neddadi njagala okitulugunye buli lunaku oki omanyi oti bayita okutulugunya okimanyi era nsanze ayambadde n'emmere zange maama ezange naye tesaana kuddamu zambala kubeera ndi kasweri mu sitoowa gendo kiyite ngenda kuki ayambala ty engoye ezo musanze alwambadde gaali mu kisenge ekyange gwe kino yefuula nnasimulanga nebyesimula byonna birumira tunuulira ebigere tunaleero leeta ekintu maka kyeyakulekera maka yandekera ki yakulekera ki kati obuuza nze leeta bimuwa kyekiriwaza imuka bimuwa mubuuze wamma leeta leeta ekintu maka kyeyakulekera kinjira ndoza mami omanya agenda kukusalako obulago tewefuula simula leeta maka kyeyakulekera tokina wekalyate